Uzula mazima nukuchuna fazula mazima express nchali umaru kakandole anbuli wa gaida gaida tu mamonde about ya so abantu mwena jimuli abantu avali Oman abantu avali Abdabi abantu avali Qatar abantu avali Jordan abantu avali Kuwait I love you so much abantu avali kwa nukubutaka I love you so much mwena mwena jimuli I love you so much sujagucha numa so tujachu kwata mpola mpola barabara kabisa tugenda mwisho ya lero niranga tugenda kulaba bana mwana muwala alumiriza tatawe mwaba yandi badenga tato muto okubiranga kati yaleta ebyokola awaka nagama natamama we mwanyinyi nyinyi oba yandi badenja jjawe kati ate kati azze kubaana atta sigenda kwogera bingi because I'm not feeling okay let's go sokera ku videos izo mwana muwala ono bwati bwalopa bayogera ngagezaako okunyinyonyola assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya gange nze nalukwagula ekyo mwanazaalibwa ku kyalo magiri mu ggombolola y'ekyesiiga mu disitulikiti ya Masaka nazaalibwa omwami gwe bayita Sagala Tom n'omukyala gwe bayita Nanyonga Rose nga batuuze b'oku kyalo magiri ssebo jajjaffe omutandisa okunyonyola jajjaffe azaala taata waffe yazaala mu mwaka gwa 2011 olumbe lwamukwata ne bamutwala mu ddwaliro ne babuza lumbe luzungu olumbe ne lubula era ekyavaamu ekizungu kigaanye ne bamutwala mu kiganda omwaka ogwo nali mu Saudi Arabia ne bamutwala mu kiganda ne bamujanjaba ne bamujanjaba nga babuza mpewo ze waabwe mu kuweza mpewo ze waabwe taata owange waliwo nesenga omulala ne taata omulala ne babeerako bwe balaga ne babagamba nti taata waffe adda ku taata wange ogwokubiri nti yamuwaayo majiini era jajjaffe tajja kuwona bataata bangamba jajja olumbe gwajjanga ng'alina ebintu ebimukozesa mu kiganda gye baamutwala taata waffe oyo amannya ge sijja gasirikira ye Lukwago Charles nga ku siteegi gy'akolera bamuyita linnya lya Master Kabwayi ku siteegi ye Kalisizo taata waffe oyo ye yalaba omusawo eyo ekyotera gye bajjanjabira jjajja waffe era nga yamubeerako nesenga waffe omulala nga bataata abalala bo bali waka banoonya ssente ebijjanjaba jjajja era bataata waffe abo abalala be bakitegeera nti muganda waabwe yawaayo maama waabwe baasirika okutuusa jajjaffe omwezi gw'omusanvu mukama we yamujjulula ng'era taata we yamuliko nesenga adda ku taata okuziika ne kubeerawo n'ebitambula okuziika ne kuggwa nali Saudi mumbeera mbi omukazi yali ayagala kuntuga nangoba ne mu nyumba nentambula ku street jajja amaze okufa ndi mu ku woofiisi ndi mu gurupu y'abaana abalokole tusaba ntandika okulaba taata oyo nga neeyoleka embeera yambijjira nenva e Saudi nga sirina kyennina nali nkyaliyo mu mwezi gw'ekkumi mukazi we wali wakawungezi nga mulamu tuku
ekiro olundi ne lumutabukira, baali bamuddusa mu ddwaliro, yafiira mu kkubo ku kyalo ekidiirira ekyewaffe, bakiyita Kaamulego. Taata oyo nannyini mukazi yali amutadde ku piki ne ssenga waffe, n'abeerawo ku dduuka w'abawummuzi agenda ayite bana, waliwo omusajja alina emmotoka, muddusa ekaliisizo, agenda okukomawo yamusanga omukazi afudde, afiiridde ku kkubo. Yali alina baganda be abaali beyalinga abeera nabo. Emizimu ne gijja ne gyogera, mu nju mulimu eddagala, lwaki wasse omwana affe? Byalimu okubuzaabuzibwa abantu obutabitegeera. Nkyamu malu kyasinga okuba abantu b'ekyalo okwebuuza ebibuuzo nga bamaze okuziika maama waabwe ne muwala we yali ali ewumaani yajja, muwala waabwe omukulu. Waayitawo ndowooza wiikisi bbiri, abaana omukazi be yali azaala, taata oyo oba yabatwala wa tewali amanyi, bonna abaana ne babasalaasala emisale. Omwana omu gw'ataazaala n'abazzukulu bo tebaabasala, naye baabasalaasala ku nsonda z'ebyenyi, ku nsonda z'enkoto, mu bifuba, mu migongo, mu mikono, ensi yonna emisale yagiraba. Nava e Saudi mu mwezi gw'ekumi n'ogumu ne nkomawo Uganda nga sirina kyenina. Neza eya tiketi banyamba ne banteeka mu nyumba, ne nkola sente za eya tiketi eyanzize waka, nkomyawo obulamu. N'embeera e Kampala ne neekweka ne ngenda mu kyalo Desemba. Ntubeera mu kyalo Desemba. January bonna bannange bonna ne bakomawo e Kampala 2022. Nze ne nsooka ne nnemera mu kyalo. Minisita Umaru jjajja yalina famire ye, abazzukulu simanyi oba ndi nnamba mmeka, alina abaana nga ye be yazaala ba kitaffe ne basenga abaffe. Minisita Umaru, omuzimu gwa jjajja gwajja ne guyogerera ku nze, nze ataamuziika. Bwe gwajja ne googera, Minisita Umaru kye kinzisa. Gwajja ne googera nti taata afa oyo ayina eddagala mu nnyumba, agenda kutta banne, agenda kutta abaana ba banne. Gwajja ne googera ne gumugamba yali ayagala kusiba muzimu, muzimu ne gumulemerera. Yeewakana, yakaaba, yayogera nga bakitaffe bonna weebali, nga gwogerera ku nze, Minisita Umaru, ku nze. Waliwo taata waffe amuddako n'amugamba oba weewakanye oba bakuwaayiriza, kuba yagamba bamuwaayiriza. N'amugamba alina gye ngenda okutwala, bangamba omuntu akola twagala kumanya ekituufu, ani oyo akuwaayiriza? Minisita Umaru enkeewe bw'atya ku makya nga bagenda, taata wange anzaala n'oyo taata, nannyini bintu ne taata afa oyo omulala ne ssenga waffe. Gye baalaga kolo tebaabakolako, nga bakomawo enkeera nga baddayo. Bwe baddayo nga batuulera ng'ebatuula nga babakolako, nga bamubuulira buli kimu Minisita Umaru, bonna baffe nga bawulira, n'abantu abaali mu nzimba eyo bonna nga bawulira. Taata waffe oyo teyeewakana, Minisita Umaru yakkiriza. Omusajja n'amusalira akakadde kamu n'ekitundu okuzzaayo ebintu. Najja nga yeewaddeyo okuzzaayo ebintu, bataata ne bamugamba tujja kusondera ku ssente, n'akkiriza Minisita Umaru.
n'agamba temujja kunsonderako nina ekibanja kyange ngenda kitunda. Kasita mwanunajja e Kampala n'atandika okwewera nti nze Kampala kumuswaza mubali e Kampala tenga wayina amajeeni. Kasitamala embeera yange yatandika okutabuka era mu mwaka ogwo gwa 2022 saamanya oba gwali mwezi gwakumeka najjanga kusiiyibwa feesi n'enzimba nga wenzimbi olwaleero najjanga kusiiyibwa wano mu kyenyi nawayitawo akaseera nagenda okweraba nga nzimbye nga wenzimbi olwaleero. Sisita waffe yaliko awantu gye yantwala ne batugamba nti taata oyo yalina ebintu by'ansindikidde. Twali tukyali awo nga taata waffe oli eyabatwala ku oyo omuntu eyayogera nti ono alina amajeeni naye n'afuna ebintu ebyamuyiikira mu bulago. Naye ye waka waliwo olive oil naye yasiga olive oil n'anywa olive oil ne biyiwa ng'omuntu nabo bigwafuuyidde. Minisita Omar twabeera e Kampala nze ne muganda wange omukulu n'omulenzi anzirako n'omuwala muddako n'omuwala adda ku mulenzi addako oyo. Embeera Minisita Omar n'etandika okwonooneka naye nga muganda waffe oyo alina gy'alutwalako omukyala ali eyo kibiri atuwayo ku buddagala bwe tunaaba atuwayo ku buddagala nga mbeera mbi. Minisita Umaru oba gwali mwezi gwakumeka nga nze olongobye ku byebweru mbigobako biganye. Muganda waffe adda ku mulenzi anzirako agwali mwezi gwakusatu oba gwakuna olumbe ne lumukuba ku nasa. Muganda waffe yamutuleetera ekibuye we tukolera nga muli mu ngalo ng'abimba jjovu ng'abimba jjovu njakuweereza ekifaananyi kye ng'abimba jjovu ne tumutwalako eyo muganda waffe gy'yali atutwalako tetwamusangayo omukyala. Owa booda yennyini n'atugamba ka mbayambe nina omuntu gwe mmanyi naye muganda mmwe agenda bafaako. Kati omusajja wa booda oyo yavuga munnaffe okumujja ku nasa nga tulagirira mu ndeeba awo ku kyowa diniya waliwo omusajja yamumanyi ng'atwalayo. Minisita Omar okutuusayo omuganda waffe nga yafudde wansi nga nyogoga nasigaziza kakubaka wano ku mutima ng'afuluma byovu. Nze ne muto wange twali tukaba bukaabi tumutuuse ow'omusajja tetubimanyi tetubitegeera ng'ola amawulire kuba ku nasa aliyo baganda baffe bangi abakola ebitabo ng'ola amawulire gatuuse dda mu kyalo kigundi agudde ku nasa olumbe lumukubye naye tetumanyi oba awona oba tawona abadde abimba jjovu. Minisita Omar omusajja ng'atandika okusaba era nga bw'omanyi muleete kino omulenzi ng'agenda n'owa booda oyo yennyini nze ng'asigala na muganda wange nga nfaako ng'andaba muganda wange yesigenda yali amutumya enkoko nga bagireeta mu katale ekibuye. Minisita Umaru muganda waffe nga bamuteekako enkoko taata waffe oyo yennyini ng'agenda ewaka abuuza taata ti omwana ali ati obawuliza Minisita Umaru taata yatulika butulisi n'akaaba. Minisita Umaru muganda waffe bamuteekako enkoko kuko neekutukirawo misitoma.
Uganda affe n'addamu akeenyeenya. N'addamu akeenyeenya. Minisita Umaru twali tukyali omu bintu byogera. Eri mu kyalo taata affe oyo yali yagulira ddala obubonero bw'ebyo bw'abantu ababa ndowooza basazeewo mu sisitimu y'ebintu byabwe ebyo. Ng'ayina embaata enjeru bbiri, ayina enkoko enjeru enseera, ayina embuzi enjeru ng'eyina n'obwana. Budde bwali bwa kawungeezi tuli eno Muganda affe atufaako, yalinga azze engulu. Embaata y'oyo taata emu ne bagikoona n'efa. Mbu tebaagirya oba baagiteekawo tebali n'omu amanyi. Minisita Umaru bwe twatandikira obulamu, bwe twatandikira okumanya nti n'ebibadde bituluma nga tetumanyi, tulaba kuggwaamu misaayi, mulabagenda nga mukendeerera. Minisita Umaru nga tetumanyi. Omuwala adda ku mulenzi omulala, ebyo alinganga bimusumagiza, nga yeebaka ku mulimu olunaku lulamba n'atakola wadde ekyebibiri. Bonna baali kunasa mu bitabo. Minisita Umaru ebintu byayogera. Twali tukyali Kampala bintu byogera taata. Mukyalo olusagazi ne lumufumita ng'alima. Ne bamutwala ekaliisizo ne bamukebera olusagazi nga tebalabamu lusagazi. Minisita Umaru ekigere ne kizimba eggumba nga lujjira kufuluma. Minisita Umaru taata n'amiraamira eddagala n'ateekako bye bamugambye ng'ekigere wa. Ng'emisana abeera mulamu, Minisita Umaru nga taata afa kiro. Omuliro nga guva mu kigere, omuliro nga gwambuka ku mutima. Bulusagazi. Ono gye twatwala Muganda affe, omusajja asaba ssente. Minisita Umaru nga tewali ssente. Muganda wange omulenzi n'agenda alinnya n'agenda mu kyalo n'abigamba taata. Nga ne taata embeera y'ekigere tagitegeera. Afa ekigere ekiro, teyeebaka afa kigere. Minisita Umaru taata ne yeewaayo n'atunda ente ze bbiri. Emu yali yagaana n'okuweeka. N'azitunda tundawo layisi yalinnya kiro ne muganda waffe ne bajja e Kampala. Minisita Umaru ebintu byayogera. Minisita Umaru abaana ba ssenga abaffe, abaana ba kitaffe abalala bajja ne batusanga gye twali. Minisita Umaru ebintu byayogera. Ebintu byayogera. Oli ng'ali mukyala ayongeramu okwongeramu. Naffe tuli Kampala twejjanjaba. Taata yamala e Kampala wiiki nnamba. Naye nga muganda w'ali ku nnyaffe amubuuza nti abali e Kampala bali batya. Kitaffe ono. Minisita Umaru Mukama yatusaasira ebintu yabikwatamu taata mu kigere, muganda affe oyo omulala n'omulenzi anzirako. Waliwo muganda affe ali ekaliisizo, twali Kampala batujjanjaba, olumbe nga lumukuba mpaka mu kyalo ng'alinga omulalu. Aleka abaana mu nnyumba n'atambula ng'alinga alaluse. Muganda affe oyo yalaba ebintu, enswera ennene eza buli kika, kappa eza buli kika. Omuntu ali mu kyalo ekaliisizo, kappa. Yalaba ekiyitibwa ebiwuka.
abaana abaana ng'omuzimu gw'oyo omukazi we gweyoleka abaana, si babe bokka, gweyolekako abataata omulala, gweyolekako abaana ba muganda afe omulala, omuzimu gwa mukazi we. Bwe yamanya nti tuli Kampala tujjanjaba, n'akyusa akatambi n'akateeka ku basenga. Minisita Umaru ng'ebintu bikozesa basenga, abaana baabwe ne batambula ne bagenda mu kyalo bannyaabwe bafa, ne babatwala gye babatutte, ne babagamba bintu bya muganda waabwe bye bibakozesa. Basenga baffe si bafumbo, baasigala awo ewa jjajja. Naye ng'ababeera kuli abalambula emisana n'ekawungeezi, bw'aba ayagadde abakeera, bw'aba ayagadde ajja essaawa z'ayagalidde kayita waka n'agenda mu baabali. Minisita Umaru muganda ffe baamusiba ekisumuluzo kye nnali sirabangako ne munsi nti omuntu baamusiba ekisumuluzo mu bulago. Muganda ffe n'amala n'ekisumuluzo omwaka mulamba. Baba akimuggyamu mwaka guwedde. Naye nga taata waffe oyo. Era Minisita Umaru, nze nga nze yali agoba ku byebweru. Ne visa yajja ngeri rejected, ne sitambula. Ebintu byajjanga ne mpulira ng'ebinjogereramu nga bigamba ako kajjudde eddagala, ako kaliko emizimu, ako kaliko biki. Minisita Umaru waliwo omwana wa kitaffe omulala ye yalabanga bunyonyi. Ne bujja mu nnyumba n'abugoba ne bugaana ewaabwe. Mpaka bataate baagendanga mu nnyumba ne bagoba obunyonyi, bunyonyi ne bugenda. Omwana oyo n'akubwa ensundo. Nga taata afo yennyini yamwesibyeko yamutwala ekalisizo mu ddwaliro, omwana bagenda namusala mulongoosa nsundo. Okutuusa ebaakyusa ne bagala otaddamu kumutwala, wabeerewo omuntu omulala amutwala. Omwana kwe kuwona, Minisita Umaru mpaka na kati. Bwe yagenda ng'ayogera nti taata oli alina amagiini, alina amagiini, yatugamba yali yeebase n'alaba muwala w'oyo omukulu ng'amugamba kw'oddamu okwogera nti taata alina amagiini tugenda kutta. Omwana okuvulo teyaddamu kwogera. Minisita Umaru mu sisitemu y'okutujjanjaba, jjajja ne byogera baamusaba abantu musanvu. Abantu omusanvu ng'omuto omukulu yali maama we, jjajja yamuwaayo. Eyali addako baali bamusabye muwala we omukulu. Muwala we omukulu akaseera ako yali wumaani. Mu kutya okuwaayo n'awaayo omukazi we. Mu kuwaayo omukazi we n'asonga n'awaayo ffe, nze muganda nga nzirako, muganda wange adda ku mulenzi omuwala, n'omuwala adda ku oyo omulundi ogw'okubiri, ne taata waffe be bantu bataano. Mu kusooka okulemererwa nze, kuba nze yali omuto omukulu, yali ayagala nze emansembayo. Kuba nze ndiko empewo, ndiko emizimu, nzijjudde eddagala. Minisita Umaru, tubadde tutwaliriza akabanga okuva ebaatujjanjaba 2023 okuva muganda ffe yazzaayo ekisumuluzo, nga weetuli tuli balamu. Naye mu mwezi gw'okutaano twajjibwa obulwadde. Nze ne nfuna omusujja mu mwaka oguwedde,
Muganda ange nafuna tensors omukulu. Bana basigadde bonna ne bafuna emisujja. Fenna kaseera ako twali ku ddagala nga nze bangamba nina typhoid ne malaria. Nisawo malo akaseera ako mwe nafunira visa ereeta okukola. Mr. Umaru, twalinganga abawona. Ono ganti abantu bafunyefunye mu ku njawulo. Embuzi yange mu kyalo n'ekutuka bwe kwi nga terwadde yafa omwana agitwala ku ttale. Mr. Umaru mu wiiki eyo nga ndi ku ddagala mwe nafunira visa. Mr. Umaru nali nfa kiro nga nindiridde 11:00 ngende ku kisaawe. Mr. Umaru sijja kulimba ekintu kyanzijira nga mbiro naye nga sirina kivaayo. Wekyava mu mbiro ne mbeera wansi nga ninga Mr. Umaru omuntu gwe baakutte. Mu kaseera k'okufuka nga ninga ng'omuntu gwe baakutte. Nga nvaayo katonde nga nfa obulumi obw'ekitalo era omusajja yambuuza gwe ki ekikuliko. Mr. Umaru ekiro kyonna nakimala mu bumi mpaka musajja kunvuga kuntwala ku airport nafa obulumi. Mr. Umaru nali ku airport nga ninga omuntu eyafudde. Nga nze nafuuse wa bulaaka nga sirina musaayi. Nangamba oba Mukama yantegekera kufiira mu nnyonyi oba kufiira gye ndaga yamanyi. Mr. Umaru n'entuuka wano mu njokola nga nkolola bantwalirawo mu ddwaliro bali bamanyi nina TB. Mr. Umaru nga nzirugadde wano baali bamanyi ndi muddugavu naye nga ndi mweru. Nakubira mukulu wange ne nkubira bba wange ne mugamba mbeera mpulira nfa siina musaayi. Nabeerako gy'alaze ne babagamba mu mpewo z'awaka saasiibula kyo saagenda waka n'aba nange saabalaba. Omuwala oyo bw'amala okwogera nga bwe tukikola bulijjo ne njagala okumubuuza ebigambo bingi nnyo ebigambo bingi byayogeddeko annyonnyole mu odiyo nga nange bwe mubuuza. So we call each other bwati bw'annyonnyola ku simu. Bulungi, oli otya? Mpozi gwe ani amannya go? Eby'obadde ongamba mu vidiyo mbadde siitegeera biki? Nnyonnyola bulungi kati. Nganna nkunyonnyola nti olumbe lwatandika jajja n'alwala azaala bataata omukazi. Kati we yalwala ne bamutwalako mu ddwaliro nga bagamba bumbe luzungu. Jajja yali azaala taata omukazi bali bamuyita ani? Bali bamuyita Nakala wa Kkoona. Ng'abeerawo? Ng'abeera Magiri. Mazibu? Ng'abeera Magiri. Magiri yewa? Kukyalo kyaffe Magiri kiri mu gombolola y'Ekyesiiga mu disitulikiti ya Masaka. Bwe yalwala ha? Bwe yalwala nga bamutwalako mu ddwaliro ezzungu ng'olumbe lugaana. Kati olwagira nga bamutwala mu Kiganda nga bamugamba nga bagamba nti nno olumpewoze waabwe. Kati nga babeerayo nga bakola ku ebyo eby'empewoze waabwe nga jajja tafuna mbeera yonna yakukyukamu. Naye ng'ayina ebintu ebijja ne bimukozesa. Ne bikozesa jajja?
nga bikozesa jajja. Jajja omwami ye yaliwo by that time. Jajja omwami yafa dda. So bino byaliwo nga jajja mwami yafa dda. Bino byabaddewo 2020 mu. Nkakati binga bimukosa mu ye yabanyumiza ngano bannange bazukula ebintu bijja ne binkosa oba mwe mwali mubeera naye. Yagamba nga bataata nti mbeera ne base ebintu ne bijja ne binkozesa. Taata ne babanyumizaako nammwe. Kati nze nali bweru naye nga byonna babingamba ku ssimu. Wali bweru wa? Wali eyo Saudi? Wali wa mpozi? Wali Saudi oli Dubai? Kati ndi kata naye 2020 mu gumu nali Saudi. Kati jajja waliwo taata, taata wange mukulu. Waliwo taata omulala amuddako n'abeerawo ne basenga. Kale ng'ebeddiŋŋanako kati nga bagamba katumwe katutambuleka awalala. Nga baani abagamba ba famire bataata. Mpozi oli wa Masaka gw'osobola bw'ogamba maama taata. Kati nga taata owange ne ssenga omulala ne taata omulala nga babeerako we balaga. Babeerako we balaga ng'olujajja olumbe luganye ebintu abagamba ebintu bimukozesa. Ng'ebintu ebimukozesa ye yabagamba nga bifaanana bitya be baani kwegamba nga bijjamu bifaananyi bifaanana bitya? Ye yabagamba nga kijja nga mu kifaananyi kya musajja. Gw'atamanyi? Gw'atamanyi. Yali nga talaba bulungi nga jajja talaba bulungi ng'amaaso gaafa. Naye ng'ali mu myaka ng'emeka awo? Yali mu myaka 8. Ebintu nga bikozesa omukazi w'emyaka 8 tebikwatibwako kisa? Olunga tebimuyuza? Mukazi oyo yaba asabye. Kati nga taata ne bakyalawo bo, taata wange ne taata omulala ne ssenga ne babeerako abalala bo we baalaga. Kati we baalaga ne babagamba nti mutabani we yamuwaayo mu majjini tagenda kuwona. Mutabani waani? Banani kwe kubuuza mutabani waani. Omusawo kwe kubagamba mutabani waaye oyo n'amwogera amannyo oba ng'ogere. N'amugamba mutabani w'oyo Lukwago Charles yamutwala eri gye bali mumujjanjabira kuba taata oyo ye yalaba omusawo oyo jajja gye yali ajjanjabibwa. Kati oyo Charles ogambye Lukwago Charles? Lukwago Charles? Yese bwe Lukwago Charles. Ng'era mumumanyi nga yenaye taata wamwe? Adda ku taata mulundi gwakubiri. Omusawo n'abagamba bw'atyo? N'abagamba bw'atyo, n'abagamba tagenda kuwona oba yamuwaayo. Nga yamuwaayo mu ki? Mu luminati, mu mayembe, mu bitega? Nga yababagamba yamuwa mu ki? Ababagamba yamuwaayo mu mayembe n'amajjini. Kati bano bataata nga babuulirako bataata abalala. Oli ye tebaamugamba. Lwaki tebaamugamba? Naye baali bamutya, bonna nga bamutya. Lwaki baali bamutya? Yali mugagga, yali mukambwe, yali? Baali bamutya nga bategedde nti awaddeyo maama waabwe nti ayina amajjini. Kati nga n'ogamba nti munaye omuntu mutya okumugambako. Naye kakati kyembuuza, mwe by that time nga tebana omusawo tannabagamba ebyo, mwali mulabyeko taata ono ng'alina embeera egyefaananyiriza oba ng'omuntu alina amagini oba amasabo oba omuntu yeeraguza oba omuntu kwegamba nga waliwoko embeera eragano kituufu taata ono alina ebintu bino?
waliwo kembeera nga waliwo kembeera nga abeera ayagala nnyo ebintu by'abasawo nga atambula yekka atambula banne tebamanyi nga muntu nnyo era booda ye gyeyali booda ye gyavuga avuga abantu okubajja ku siteegi nga alina ku basawo gy'abatwala tavuga bano batuusa ku byalo w'ekiti avuga abo bantu batwala ku basawo abantu benga ba oda kati bonna tugeze abantu abatwala ku basawo nga ye abamanya atya kati nga banoogamba nti omusawo ono ayina omuntu amuvugira abantu oba nti famire eno erina omuntu kwegamba ng'omusawo bwafuna ababodaboda b'oku siteegi abamanyi abeera n'agamba omuntu bw'ati mumuleete nga wano ono obuuza gundi ajja kukuleeta ewange kati naye bwali kati wabanga yagula amayembe obanga biki obanga yawongamu maama we lwaki asigala avuga booda lwaki abatagaggawala talina kyalina asigaziza na lukolobozi lwanju akoza ki talina kyalina ebibanja byonna abitunze sente oba aziteekawa talina kyalina kati bwebagamba bataata nti nno bano ono yaluga maama waabwe biki biki yamuwongayo bakola ki era bakireka nja kulimba ne balinda jjajja lunaku mukama abanamutwala oba oli ye yamubeerangako nga bataka babeera ewaka kugenda kunoonya kasente naye ng'oli yamubeerako nessenga waffe omulala naye ndize mbuuza kati ze kyembuuza mwe ne mumanya nti nno omusawo abagambye halo ne mumanya nti nno omusawo abagambye nti nno maama wammwe baamuwongayo agenda kufa ne mutayitako muganda wammwe ne mumutuuza mu bigambo waaye batwatambudde bwe tuti ne bwe tuti oyina ky'omanyi ku maama wammwe mwennyininyini ne mutatuuzaako famire wawe nkunyonyodde bonna baali bamutya muganda wammwe justi muta muntu waaba abasawo era ye yalaba omusawo oyo kwe yasaba jjajja baali bamutya minsawo malusijja kulimba baali bamutya nakati bamutya naye baamala ne bamwatulira kati jjajja we yafa kyekyaddirira jjajja we yafa nga abakubira essimu nga bagamba jjajja afudde jjajjanga bamuleeta lwaki yabakubira bukunzi bano bafamire memba abalala baali basuulawo maama abaana be abalala baali bamusuulawo ye jjajja yabeererwangako oyo taata nessenga waffe omulala kati nga bano ba taata baffe bo bali kunoonya sente ngano gano ba kola ekintu lwekiti kyetaaga sente naye ng'oli yatwala obuvunaanyizibwa babaleranga kati bwe yafa nga bamuleeta naye ye nga womanyi obwamulabanga abeera ku ssimu akkirira ayambuka yuuyo mu lusuku ng'omuntu ataafiiriddwa anti yaliiro yalwazalwaza dda nga yaguma kati nga jjajja kyobamuziika nga kiggwa bamuziise nga guwedde mwezi gw'omusanvu bwe wali bweru tewaziika bwe nali sawudi saaziika naye nga nange ndi sawudi ndi ku ofiisi ku deportation sikola ne babeerawo ne babeerawo mu mwezi gw'ekkumi mukazi we nga wamanyi enyumba z'omukyalo eneeriwa neeri eriwali bamaama bonna basituka kawungeezi buli omu n'agenda mu maka ge ne mukoyo taata ekiro olumbe ne lukwata oyo omukazi
Basituka kawungeezi ne bagenda mu maka ge sibitegedde mu maka gaani. Kati wamanyi baali balina ewa taata omu we batudde mu luggya e kawungeezi budde buzibye omu n'asituka n'agenda ewuwe. Nga famire mba mukunganiddeko w'omuntu mu luggya lw'omuntu nga munyumya akawungeezi then ne mwawukana buli muntu n'agenda ewuwe. Ne baawukana buli omu n'agenda ewuwe. Kati zaali saawa nga 9 ogw'ekiro ne babayita maama gundi afa. Olwo nga mukaani oyo afa? Muko oyo yennyini nga yaafa ekiro ekyo. Oyo gwe bagamba yagula ebiire yawonayo jjajja. Kati nga yalina piki nga bamuteeka ku piki nga kugenderako senga omulala. Baali bamutuusa ku kyalo ekiddako ng'omuntu aweddemu amaanyi nga amagulu tegakyasobola kutengenera ku piki. Nga geewalula. Ageewalula ng'abaleka ng'ayifuna w'abaleka ku dduuka agende ayite ku ekyo kyalo kuliko bana balina zi pickup. Agende ayite owa pickup nga abatwale ekaliisi z'omu ddwaliro. Yagenda okudda ng'omukazi akutuse. Omuntu eyali obulungi ekiro ekyo. Ng'omukazi akutuse era tebaatana na kumutwala mu ddwaliro baavuga buvuzi nga bazza waka. Kati oyo omukazi yalinawo muganda we. Muganda we mbu emizimu gyewaabwe nga gitandika omukuba. Abaaliwo mu nnyumba ekiro ekyo ng'emizimu gyogera muno mu nnyumba mulimu eddagala waakyosa omwana waffe muno mu nnyumba mulimu eddagala waddeyo osaolwo ng'olwo omukazi oyo ayogera oyo alumiriza mulamu we eyandibadde kitaawo. Ng'alumiriza mulamu we naye mukwagala okubuzaabuza nga baweza mbu mu nnyumba mwalimu ennyaanya ng'ennyaanya ze ziwunya eddagala ly'ennyaanya lye liwunya mu nnyumba temuliimu ddagala. Saawa yo enkeera omukazi bamuzaala Nakaseke Luweero. Mpulira. Abateekateeka mmotoka zigenda ng'emmotoka zigenda abataata abamu baasigala. Lwaki baamuziika waabwe? Lwaki baasiika baamuziika waabwe omukazi? Yali mugatti. Nga bamutwala nga bamuziika ng'okuziika kuggwa muwala waabwe omukulu yaliwo jjajja maama waabwe okuziika kweggi jjajja nkeera yali lumaani. Nga bamala okumuziika baamalayo ennaku bbiri nga bakomawo ewaka. Kati oyo muwala waabwe oyo ali ebweru oyo yali omaani mukwano gwo mukwatagana nga bw'ogamba tuli baaluganda sisita oyo? Twali tukwatagana nga nakagenda e Saudi ye nga yagendako ye nga ali omaani naye nga amazeeyo omwaka mulamba we nendyoka ngenda e Saudi twali tukwatagana. Naye obuzibu ne bujja. Obuzibu bwe bwajja era bya waka nga maama w'oyo yalinga aleeta eddagala alisimba ewa jjajja mbu jjajja yawukane ne bataata. Kati nze engeri gye nalingako empewo z'ekika jjajja nga ne zoogera nti gundi yaleese eddagala wano kati awo waava obuzibu kubanga zaayogera oyo omwana ali lumaani. Gwengoli ene Uganda. Kati olaba omwana waabiddamu n'abingamba ng'ate ndi Saudi. Kati awo twatandikira buli omu n'agamba munne ebisongovu maama w'omulogo biki awo ne twawukana. Mpaka nakati. Kakati olwo babaze okugenda okuziikirako taata
bagenze tebaziikiddeko taata bagenze okuziika kyekyaddira bakomyewo ewaka ndooze baamalawo ennaku nga ssatu oyo taata ng'akwata aba abaana oyo omukazi be yazaala abaana mukaaga waliwo omu oyo omukazi gwe yali tazaala ye ng'amuleka ng'akwata abooli be yali yazaala nga oba yabatwala ku musawo waawa ng'abaana babasala asala emisale ku byenyi mu bifuba eno mu nsingo mu migongo ku mikono abantu bonna abeekyalira baalaba abaana buli muntu nga yeebuuza abaana baabagemye ki abazzukulu nga tebaabatutte noono omu omukazi gwabadde atazaala nga tebaamututte bonna nga tewali n'omu amanyi nzoola ebyange byali byagaana essabudi era taata oyo nga neeyoleka naye nga simanyi lwaki neeyoleka amugambako taata simanyi lwaki taata oyo neeyoleka luki akakana nadde ne bantwala mu nnyumba nenkolayo sente za air ticket nenkomawo e Uganda mu mwezi gw'ekumi n'ogumu kakati saawa zino gwe katitudde kati gwe nga gw'olina buzibu ki obuzibu bwe nnina nabadde wano ejjo nga ndi mu kulongoosa ne nzijirwa okusiiyibwa wano mu kyenyi ne ndowooza kirabika katambaala n'omusana engeri gye guli omungi ne ndowooza kirabika bbugumo ne mbeerawo ne mbeerawo nga nnongoosa kati maliriza okulongoosa ŋŋenda naaba lwayo okunaaba nzira mu ndabirwamu okutunula mu ndabirwamu nga nzimbye feesi nga nzimbye feesi nzenna ninga omuntu gwe baakubye ate nga kyanzijirako emabega nga naakava e Saudi kati ekyo kikwataganirawa n'eddogo lya taata bwe lye mugamba oba n'amayembe ga taata ge yagula oba biki kati muma wali nga naakava e Saudi mu mwaka gwa 2022 wekyajja ne kinkwata bwe kityo okujja okunkwata ogamba nti nookitandisa okujja wali wenna addayo ewaka mu mwezi gw'ekumi n'ogumu desemba ŋŋenda mu kyalo desemba ŋŋenda mu kyalo 2022 januari mbeera mu kyalo mpulira nyabu kati nga ŋŋenda mu kyalo 2022 januari nga nsigalakoko mu kyalo nali ndi mu kyalo ng'omuzimu gwa jjajja gunkwata jukira naddayo mu gwakumi na gumu 2021 omuzimu gwa jjajja gwesazikako nga gunkwata januari 2022 nga gujja googera gulumiriza taata oyo nga bw'alina eddagala mu nnyumba nga bw'agenda okututta nga bwe yali ayagala okusiba omuzimu gwe ne gumulema azzeeyo ebintu agenda kutta baganda be taata oyo nga yeewakana ng'akaaba amaziga amayitirivu bataata bonna baaliwo basenga bamaama baaliwo bano baganda bange ab'e Kampala bo baali baddayo nze nalinasigala mu kyalo waliwo taata amuddako addako oyo taata ng'amugamba nze nina omuntu gye bandagirira omuntu oyo akola tugende tulabe ddala omuzimu bye gwogedde bituufu omwana yeekoza omwana kiki waliwo omuntu eyakusiiga ekintu ekyo tugende tulabe tumalewo ekintu ekyo maama bukyanga afa ono omwana teyaliiwo lwaki yazze okwogererako ono omwana
kusitawuma benkeera nga batambula nga bagenda olwo tebaabakolako enkeera nga baddayo nga babakolako taata oyo nga bamugamba byonna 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 ng'abikkiriza taata wange yaliko senga waffe yaliko ne taata oyo yabatwala yaliko ne taata oyo nannyini buntu ng'akkiriza ng'akkiriza ng'omusawo nga bajje ng'omusawo abasayira kakadde kamu n'ekitundu amuddizeeyo ebintu ebyo nga tebinnaba kutabuka kutwala bantu balala nga bakkiriza nga batatamuga tujja kukusonderako tugende tunoonye ssente nga bajja nga bayita bonna batata baali basigadde nga babibabuulira ebyavudde gye baalaze nga bamugamba kati katusonde ssente bagamba temunzondera ssente nina ekibanja kyange ngenda kukitunda nzizeeyo ebintu misawo malu nga babeerawo nga bamwekubako seba oli ku kinoonya agule ekintu ebintu biddeyo nga bukyali misawo malu ng'atunda ekibanja ssente bataata ze bataamanya nga bamugamba otunze kati enkya tugende nga bagamba oli omusawo ayina omusawo lwakolagana naye ekampala ngenda kugenda kampala ng'akwatako mutabani w'omu nga bayolekera kampala bajja e kampala bamalayo wiiki nga baddayo mu kyalo baddayo n'ewuufa nga bataata bamubuuza ebintu babitutte ebintu babikozeeko ng'abagamba ye ebintu babikozeeko misawumalo nga babeerawo babeerawo ate oba yabagambye ebintu babikozeeki babitutte nali ndi awo nga nzijibwa okusiyibwa era ng'ekyanzibi bujjo nga nzimba feesi ng'ekyo ekifaananyi kye nakuweereza muganda waffe omukulu yalina ow'omukyala gw'amanyi nga ntwalayo nga bamugamba bintu bya taata oli kyakulanga bwegwe wayogerwako omuzimu ogwajja ne gumuswaza nga w'ayina ebintu ayagala kuziba maaso ng'olonzigiddwa n'omutima okubeera nga gunkyemuka omutima gunkyemuka omutima gubeera gunkyemuka ng'omuntu alina kyeyeraliikiridde omukyala naŋŋamba naye oliko empewo oliko empewo oliko emizimu biki bikulwanirira naye nga bintu bya kitaawo oyo omuzimu gwayogererako ggwe ne gumuswaza omukazi n'mpanga eddagala ery'okweyoteza kweyoteza kweyoteza bwentyo waye tukyali awo muganda nga nzirako ogw'okubiri olumbe ne lumukuba ku nasa yali akolera ku nasa yali akolera ku nasa mu bitabo olumbe ne lumukuba muganda nga nzirako omulenzi nga naye yali akolereyo ku nasa ne bamuyita jangu muganda wo agudde afa okumutuukako ng'omwana abimba jjogo kati ng'amuleeta ya piki nga tudda ku booda nga tumutwala w'oli omukyala sese wange gwe yali ng'atutwalako omukyala tetwamusangayo naye ng'omwana abimba jjovu
afa yesi minisita Umaru wa bodi yavuga muganda waffe okumujja ku NASA ng'atugamba nze nnina omuntu gwe mmanyi kamba twale. Minisita Umaru omusajja ng'akutwala awo mu ndeeba ng'ewa diniya ng'atutuukayo ow'omusajja nga muganda waffe yafudde waasi asigaziza ati munsi ngeyafudde ng'eno wansi yonna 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 yannyogoze naye ng'asigaziza waneno kunusi nga zezikuba ng'avaamu ebyova ebinaanuuka nga tutu katyolo we yagwa bali waliwo baganda baffe abataata abalala era abali ku NASA mu bitabo nga bakuba essimu mu kyalo nga babagamba jeni agudde olumbe lumukubye naye tetumanyi oba mulamu oba afudde naye muganda we amututte ng'essimu bagikuba mu kyalo. Halo, nkuwulira nnyabo. Kati muganda waffe nga omusajja ng'atutuusa awo ng'omusajja atusaba ebitandikirwako emuleeta enkoko ng'ate tetugiraba essaawa eyo ng'onoamuvuga amutwala ekibuye mu katale nga baginoonyeyo ekkala gye yatusaba ng'olwo nze nsigaddewo. Kati muganda wamwe yamala n'awona? Muganda waffe yamala n'awona era ebintu byagamba taata yabisindise era byajja ne byogera mu butayagala kugamba nti nno tuliwo ffekka nga ffe taata be yazaala twayita abaana b'abasenga n'ababataata abalala ne bajja ne babaawo ng'ebintu byogera Mr. Umaru. Kakati nze kyembuuza kati gw'olina buzibu ki saawa zino? Essaawa zino era byanzizeemu ekintu kyanzizeemu ng'awali mu kusooka ne nfuna okusiibwa ekyazzeemu n'enzimba feesi. Kati byo paka na kati bikyaliwo biri lwaki baba famire tebagamba taata ono ojjawo ebintu byo? Wali we yabagamba nti n'ebintu bye yabitutte bonna baasigala kulaba kiki ekiddako ekyaddamu okuddako nze kuzimba feesi n'oli muganda waffe kugwa na taata akigere kufumitibwa lusagazi basenga ng'ebintu bijja bibakozesa waliwo omwana wa taata omulala ye yalabanga bunyonyi waliwo muganda waffe omulala ye yalinga agudde eddalunya emizimu nga ye gagudde ne gumwogererako ng'alinga alaluse ebintu nga bijja ebiyitirivu enswera ennene bikapa emmese emisota kati oyo omusajja we yatukolako ne tubeeranga abateredde n'abeeranga naye abibikirizaako kuba byali n'ekyalo kyonna nga kitegedde kuba waliwo eyo taata waffe yagendanga abuulira abantu omuntu oyo alina amayembe ali kutta abaana ba munne yagala kutta abaana ba munne nakutta muganda waffe kati yabadde ng'asiriikirizaamu kati naddamu n'asitula butu ne bidda ate mu taata kuba amanyi taata yalina kasente ne bidda mu taata kino ekigere kyafumitibwa olusagazi ne kiddamu ne kirwala ekyo kye nakusindikira taata n'abeerawo we batyo emirimu ne gifa poliisi netandika okumukwata piki weegitwala ng'ate yooyo taata yagula ebintu ebiraga ng'obubonero oba bwaba abasawo alina embaata enjeru alina embuzi enjeru alina enkoko enjeru ejjaketi ayambala njeru sitokisi ayambala gambuti ayambala njeru ebikoofiira by'okumutwe ayambala byeru omanyi kati nze okutuuka okukunoonya nga taata wange azzeemu ekigere kizimbye fenna kale nga tujja tubeerabeera mu mbeera bwe buti nene mugireko ogenda okuwulira embuzi zaffe zifudde ne mubiteeka
nzokukunoonya nga taata azzeemu ate bupya ekigere kizzeemu ekyokubiri kikwatiddwa tasobola kutambula tasobola kukola ebintu bimukutudde omugongo emmese empitiruvu ewaka mu nnyumba baganda bange bonabona basiraanye nga taata atambuddeko gyatambudde bamulimba birala nze ne mbagamba nedda omuntu yeekwekedde mu kintu kirala omuntu yeekwekedde buli bamutambula bagambe lubaale yatutta si lubaale ebintu ebyo yazzeemu kubisitula bupya kati omanyi ngenda kubula kyetugenda okukola nkamanyiza kwano ngenda kubula kyetugenda okukola kati awo njogere ki ekintu kyensobola okumekera nga ngamba nti bannaye simanyi lwaki omulembe guno abantu baagala nnyo okweraguza nti ekintu ekitono nnyo n'ekinene abantu kweraguza kungi simanyi oba olwokuba abasawo bangi nnyo kati opening up like this any app olabako basawo simanyi naye tukendezeeko nnyo okweraguza ebintu ebimu bitugobera because we believe in them gobo ozuukuka ku makyanga because ozimbyeko nza waliwo okuzimba omubiri sometimes is effective bingi bingi oyinza okuba ngaolina n'ebiwuka bikuzimbya omubiri naye nibwozimba nookera ku makya ng'ozimbye face n'ogamba kakati eddogo liva uganda nibwokera ku makya okitegeera ng'olina ebbwa ku mumwa bwoti eryomusujja eddogo liva uganda you know tukendezeeko okweraguza I love you so much respect until next time bye bye